Gukuliseyo mukumu la moko, gwayagala okubuuza ekibuuzo, oba ng'olina ky'oyagala okutuwabula, ekyokukola okimanyi. Wandika ekigambo science Kawa Kabanga, osindika ekibuuzo kyo ku 8338. Tujja kuba tukyaleeta abakugu bangi nnyo abagenda kuba ng'akwata ku nsonga zino, kampeyini eno ekyagendera ddala mu maaso. Naye gye bujja mu maaso awo, tugenda kuba tuwogerako ku mulamwa ogw'akawuka ka Mukenenya. So lindira programu zaffe ezijja mu maaso tukutuuseeko. Gutia kawuka ka Mukenenya katuuse. Tulina abakugu ka Dr. Specials ali kakiiko ka Mukenenya mu Africa yonna. So bingi bajja kuba nga tusa. Tukyengerayo ne Flavia ne Mwami Nyobi nga batubuulira ku IUD. Flavia, njagala tutandikira awo wennyini w'ogambye myths and misconceptions abantu ze balina oyogeddeko tukabuliramu gwe. Naye nze kankubuulire munnange gy'otabeereyo nze gye mpitira. Akaweta bwe mpulira nzezekakozesangako olwokubanga owulira buwulizi era nanga bye njagala bwemutugambe ebiseera ebisinga abantu bawulira nnyo naye tetasobola kiteeka mu ki ebigambo ebingi bikujja ku mulamwa noma okubako kyoyinza okudisaidinga nga ggwe omuntu nekiba kirungi okirabeko okigezese then ggwe kennyini okyefunire Flavia mbu kabuza feeding Mwami Nyombi ne bwava gyavudde nga mama amaze safari omwezi n'emyezi mama nyabo nga gwe sibi oliko omutwe gutandika okuluma oyo toyagala kumulabako zimanyi twala tugende mbu bw'oba otandikira awo simanyi ku balala naye ku nze si kituufu tekabuza feelings tekazibuliza ddala bonange nali ndowooza nti oba ngaera bwe mpulira ku biralalala ku methods endala nti oba omugejjo oba kaleeta embalabe oba bamukakaleeta okulya ennyo anti abamu bagamba family planning abamu zibalwaizi nga appetite naba nga alya nnyo ekivaamu okugejja nze ndaba ndi nnumu bwe mba ngeze engezo byange naye si IUD kyetuwugire sowaani ebiri gwe toliiyo si IUD kalungi nze ndaba kwongera ne ku obweraliikirivu oba tobulira kubanga abanenze kambabuulira ekintu ekiriwo bw'oba ogenza okwegatta n'omuntu ng'oli mu mbeera ey'okweraliikira oba naafuna olubuto basiirufunye bannange nno siriwakala kati n'olugendo okujja kugenda n'obwongo tebukonsentratinga simanyi gyenzija fiiringi nga neeraliikirira okufuna olubuto naye we mbanga nina enkola gye mmanyi nti myaka 10 oba wempulirira nti njagala ogijje okajjamu nsobola okuddamu mbasiraba okweraliikirira kwonna tewali buzibu nga bw'okyogeddeko era bw'obeera n'omwami wo kati nganze obeera oke yobeera onyumirwa naye luli nga toli ku IUD obeera ku bunkenke oba omanyi omuntu nga gwe balwepinga something is taking place naye eno weeraliikirira weeraliikirira lubuto ate ogamba mukama ngenda lufuna omwezi bwe guyitawo n'ogamba shu naye kati ate ekyannabukalu ekyannabukalu ndoza abantu balina byabwe birala naye IUD tereeta nabukalu tebuuza amazzi ga kikyala infection wagigambye teriiyo wama Mwami Nyombi nze kankubulira ebyogera bagamba mbu gwe bwogendayo erimuda okawulira n'okawulira nekakubivusa uncomfortable nekakufumita ntusanga wakanga ng'ebintu tokyagendayo tulina yadde wadde ebiba bigambo jasi bigambo by'abantu byaseera ebisinga kinagambe bali mu kusooka ebigambo ebingi byebisinza okuviirako abantu ne bafuna n'okuzaala abaana nga tebakoze ki nga tebeetegese tebapulaninze ate ebiseera ebisinga aboogera aba aliku assumption gundi yaŋŋamba naye nga ye takigezangako nekimuleetera okutya nabanga besanga bambi abantu bafunye obuzibu ekyo ebigambo byabantu byasuka obuki obungi olwawo buli ambagambe kyo nagaosadeba nga kituufu enaagenda ku kino tenja ajjagejja kanaabeera onaye nga bambi ekyonemaayidi sirifunyemu buzibu bwe twali twogera ku gamumbuulira abaana be mulina omu wa mukaaga omulala weena omulala weeka ebiri spacing eyo
engeri abaana gye mbaddemu abanga yeeyo abasawo gye batugamba okukozesa abaana atlisti myaka ebiri ebiri omwana aba asobola okukola ki onaakuza aba asobola okuyambako ku muni n'oli naabakayambako ku muni bulungi ki bwe mufunyemu okusupesinga abaana bammwe kyolaba kati nagwe omwami kati nawe omwami kisengera okunsanyusa aye n'abaana bano bwobaga kikuyamba bakulaningira era byonyini gyoyinza okukola gyoyinza okuwa abaana naye ozaala abaana nga buli kumu kumu first of all obeerawo ng'obalowooza nnyo beetaaga kino tokirina mu budde nekyosaala nga bambi rafu gyandibaddewa bano abaana b'olina efa olowooza kino beetaaga kino beetaaga kiri nayo ddala nga lafu yaabwe gyandibaddewo bafisiza wane sente ogoba ogula ice cream nekakulema andinawoogumu addako amyezi ebiri kati ate abaweza ena Flavia naddamu n'atikka olubutoobabuzire ddala okuba obuzibu ennyini nnyo naye senga obazeewo obaseeka bulungi nnyo ngakula naddako n'oli n'oli kikuba okubalabirira obulungi nokuba nemulamuba mu bukaki obweyagaza mu bbanga lino eri emyaka ebiri egisusewo osobola okuddamu n'okola ensawo n'ogizaawo osobola okubalabirira bulungi okubanga toli ku ki toli ku pressure nja kudda ate angambye mbu yafunye olubuto ate omutima gukwewanike munnayi Dr. Speciosa yagambye mbu abasajja akuba abakazi tetunnawa kuyiga ba abasajja tebaagala abakazi bazaalazaala nnyo wamma gwe okyogera kunze nkiwagira lwaki ebiseera ebisinga oba n'omukazi ng'azaalazaala nnyo laavu efa ojja kuba oli awo omusange ng'amabeere ge gabunya mu nnyumba obukyafu busukke kandi aba talina budde bulongoozi aba akyali kano nga ka Jennifer kakaaba waba akyali kaguni ng'ate ona eminyira giyitamu kugamba bambi n'olya nga laavu efudde waka kyova oyosanga nnyo ate abasajja ebiseera ebyo kyova wasanga bagende banaayiza olw'obuzibu bwono tabutegedde naye ng'obuzibu buddeho azaalazaala nnyo okiraba kumukumu laavu tewali alowooza ssente ennyumba gye balimu babagoba okiraba beetaaga okusoma beereho mu masomero nga gasanyusa tebisobose lwaki child spacing tewali Flavia singa nkuwa omukisa essaawa eno okwogerako eri abakyala na ngeri ki gye basobola okusipesingamu abaana kyensobola okuwabulamu mukyala munnange yenna ndaba ku nkozesa ya family planning nti nze nandimuwabudde agende ku IUD kubanga eri comfortable telina side effect ebyo bagamba abamu boogera si ba victim nga tebakakozesangako naye nga bali ku bigambo nti oli yagamba atekabula ate oli yagamba genda yogera n'abasawo banyonyole bajja kukebera ate nabo bajja kuwa advice okusinga oli akugamba si yagenda okulerera abaana ate buli bwofunaafuna embuto buli mwaka omubiri gwo gwomwennyini ogukooya kati for example nze ndi wankindo satu kati singa mba sawa binamba loaded mba nkoowa nange mwenyini omubiri nekivaamu stress n'okukaddiwa mangu niwesanga omwaka gumu okozeemu esatu lw'abaana so mu bakyala bannange mwenna abandaba muve ku bigambo by'abantu genda mu ddwaliro talk to a doctor yogera n'omusawo ajja kuwabula engeri gy'okozesaamu IUD nungi talina buzibu sigina mbweraliikirivu ebibagamba mbu weereeta infections omukyala alina kuba muyonjo olina kweyonja yesiralibyawo olina kweyonja nga gwe omukyala nga gwe it is your personal hygiene n'otereera n'otereera abaami nyombi abaami mwami nyombi nsaba oyogere ku abaami okubeera involved beetabe mu nkozesa y'ekizaala ggumba nga boogera ne bakyala be mu kifo ky'omukyala okujja gy'oli nayogera ate n'obatula empiina okuba n'ovaawo ewaka olwokuba omukyala yese oba okukola ki ebintu ebifaanana bwe bityo nkoze ensonga yange genda kuba eri abasajja bonna bataata b'eggwanga kubanga ffe tugumiza ki mwe muzaala abagumiza ekibira engeri yokkayokka eyabasajja bannanga bonna bonna tugezeo okulaba nga twala bakyala baffe abali health center basobola okufuna IUD lwaki kisobola okuba nga abaana oba elaavu yeetagisanga taata atuutukiza obuvunaanyizibwabwe naye bonaozaala abaana abangi bambi eggwanga tujja kuba tulisudde waki wansi lwaki telisobodde abaana bano basengeka bulungi
Mwenye wale mwakutene kizo mwana unuonga muto. Mwenye vietakise wafuke chizibu encha. Katuzala hapa na pituna asobola. Tobo tutukizobo funanyi zibu waba fe. Tuba ilavu ya abwe. Chinyizo baga pila basajecho. Bananga akudira mu luyimba taluomia. Era bananga abatemi bakutemi yako ya galalete mbazi. Bana ite tuganyi twagala bana Uganda tubere banji tuyongereko kubanga abantu babera banji population ereta revenue. Na ye gwenga waka uwotandikide omwana gwozadde omwetegekedde omusobola. Ekyo kibuzo gogeno kyeddira. Program bade tusiba kuba na fa PSI. Kanji wunzikire wano nkwagaliza ekiro ekirungi. Kankulekere, I'll never say goodbye. The IUD or coil is safe, effective, and a woman can get pregnant soon after it is removed.